Kale, tumuli mutya katusubire mu bulungi nyo mujye bali kujye mukwasaganya. Obula mugamba kinze waswa Emmanuel as usual gano like page yangu Facebook ya waswa Emmanuel. Kakati njaga tutandikira ko ku Karo bamwitani Karo Gashumba. Yeshila Karo Gashumba, yes mwala Frank Gashumba. Onono ekiriwo. Ono mwana omwala asobodde okuvaayo n'abakochi ayogera ku nsonga za obusosoze. Racism. Kino avudde n'agamba nti yabagamba nti eggwanga ligidde obusosoze ne muwakana era ne musekerera. Kino avudde ku mbeera eri mu America, George Floyd ono gwe baakamala okutta omuddugavu alese enza okuba nga ejagalala. Ne tuuka n'okuba nga tulaba ebigambo nga Black Lives Matters, manya Black Lives Matters n'ebirala. Bwatyo n'avaawo n'agamba nti yali yabalaalika dda nti ensi ejjudde obusosoze nga temuwulira. N'abagamba ne muno mu Kampala hotels ezimu zisosola abantu ng'agezaho okujjukiza olunaku lwa postinga nti boyfriend omanyikiddwa nga Ali Makasi, ye n'Ali Makasi baagoba mu hoteri nga babagobwa ng'embwa batabaganja kuyingira bakasukira ebintu byabwe ebweru olwa kkala yaabwe n'embeera zaabwe. So bwe yavaayo n'apostinga konti racism weri mu ggwanga mwamusekerera kati ndoza mukirabye mukakasiza nti racism weri. N'agamba nti babagoba ku lodge emu emanyikiddwa nga City Heavens Lodge ey'omu Kampala muno gye bali bagenza okwesanyusaamuko. Omuye n'abakasuka ebweru wa woteri n'agamba nvire mugende temusembeza no bintu byammwe. N'abagobaganya ne beebuuza kiki ekibagobeza nga ne ssente balina byabasobera. So n'agamba nti munnange yabagamba nti ensi nzibu, omuvuyo mungi nnyo mu ggwanga, abantu basola bannaabwe, abantu baboola bannaabwe ne mutakirespectinga. So nabaga kati mubirabye ne mu America oyo basa omuntu mulamba. So abantu ebiseera bisinga mwogera ku kintu kya ne taata we yavaayo juzi n'akyogerako Gashumba yennyini senior n'agamba nti nga tannaba kunneenya b'America ku ky'obusosoze musoke muloze ne wano Uganda wenyini obusosoze bungi nnyo. Yatugamba tobakakasa nti obusosoze bungi tinabo kenyini ng'Abanyarwanda bamaze mu nebbanga bazaalidwa muno bajajja bebakulidde muno naye bakyabayita Abanyarwanda kiraga obusosoze bwe kikere kyawaggulu. Muno mulimu tribes ezitayagala kukwatagana tribes ndala. Muno mw'osanga abantu nga bo basobola okugenda ne bagula ettaka mu Buganda naye nga bogenda ewa betoyinza kugula ttaka niwe bakutenda. So byonna n'abyogera. Muno mw'osanga amadiini agatakulagana naganne waago. Muno mw'osanga abantu babulagana olw'ennimi, olw'ebyobuwangwa n'ebirala. So bwatyo n'agamba munnange ensi si nnyangu naye bo bakyali bagumu, bakyali strong era bakyagenda maaso n'okubanga balwanyisa embeera y'obusosoze mu ggwanga. N'agamba nti omuntu n'asooka ayimbirira eky'obusosoze mu America n'ebirala asooka alowooze ku busosoze obungi ennyo obuli wano. Nze waswa Emmanuel, mwebale nnyo okubanga mutugoberera. Kansuubire muli bulungi nnyo, mwebale ne byemukwasaganya.